by'atukoledde bye bimu ku byamagero ebisinga mu bulamu bwaffe. Kubanga njagala okutegeeza nti teri kisinga bulungi nga kusembera ku mmeeza ya Katonda, era erinnya ly'ekkulu lyebazibwe. Nze nno neebaza Mukama olwammwe abeerekereza emirimu gyammwe ne musalawo muweeyo akadde kano okubaako nga tunyumya ku bikwata ku Katonda, erinnya ly'ekkulu litenderezebwe. Era nsaba Mukama akadde ako ke mwerekerezza abagabirire, abaliise, abalabirire era abawe emikisa egy'omuyiika. Nange nfunye omukisa okubalabako era neebaza Mukama olwa tekinologi ono nti newankubadde nga ntudde bukolooto ne kati ate nsinziza wamu nammwe olwaleero ssaawa zino nammwe abali mu nsi z'ebweru. Ekyo nange kimpa amaanyi, oba oli awo ndikinyumiza abazzukulu nti kwolwo nasinzangako n'ab'ebweru. Nsinziza ne maama waffe, mukyala wange naye waali, mukama waffe, mukwano gwaffe tannaba kuzuukuka, ssaawa z'ekirabika tezinnatuuka, naye nkakasa bw'anaawulira nga tutendereza oba nga tuyiga naye ajja kujja mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ene waffe Uganda obudde si bubi newankubadde era busigala bwa kiro. Nabaddeko ku mawulire nendaba eyo wammwe nga ndaba omuliro gwaka, ne mbasaasira ne mbasabira ne ngamba Mukama saasira abaddu bo n'abazaana bo. Ne nzikiriza nti Mukama afaayo era afiirayo ddala eri abaddu be n'abazaana be. Bannabukolooto babatumidde, luli mwampa assignment ey'okwogerako ne Honorable, yaŋŋambye tajja kusobola mu wiiki eno naye kalabe gye bunajja, oba oli awo naye ajja tuwayo akadde tusinze naye mu mukama waffe Yesu. Amen. Olwaleero Mukama yansobozesezza okutunuulira mu kyawandiikibwa ekiri mu kitabo kya Yokaana essuula egenda kubeera ya 5, olunyiri tugenda kutunuulira olwokutaano, naye nga tetunnaba tugenda kusooka okuyimba oluyimba oluli ku nnamba 16 olugamba nti nkwetaaga ayi Mukama, nkwetaaga ayi Mukama. Era nsaba munzikirize maama waffe atendereze oluyimba olwo, oluvannyuma tugende mu kyokuyiga, naye nga tannaba katusabe. Omwagalwa Katonda waffe omuyinza wa byonna, omukisa gw'otuwadde guno tegulabikangako, kubanga otukkiriza tujje okwenenya n'okunyweza enkolagana yaffe naawe. Mu buufu obwo Mukama kyetuva tujja okuyiga n'abaddu bo n'abazaana bo. Nze nno Mukama nkwebaza kubanga abaddu bo n'abazaana bo bawaddeyo akadde ne beerekereza ekyo kituyita okusinza. Ate nga tugenda okuyiga Mukama tuyigirize kubanga gwe musomesa omukulu. Tunaazeeko obutali butuukirivu bwaffe, otuteeketeeke tubeere nga tusaanidde okubeera abaddu bo n'abazaana bo. Yogera naffe, naffe tunaawulira, kwe kusaba kwaffe n'okwegayirira nga tuyita mu Yesu Kristo omulokozi waffe. Amen. Oluyimba 16. Nkwetaaga ayi Mukama, nzomuda omulungi, onkwate nga ku mukono, ompenga kumanyigo, lwaleero isasha nkwetaaga ayi Mukama, lwaleero sawa berana getondeka nyambaza obugombefu nze ajudamalala ntegeeza bwenjo mundavu nsembeza kumpi gy'oli lwaleero
buli ssaawa nkwetaaga ayi Mukama lwaleero buli ssaawa beera nange tondeka mu bwe mbeera n'emirembe bwe mbeera nzekka nneemwa nkuuma mu lugendo lwange gwe ssuubi lyange lyokka lwaleero buli ssaawa nkwetaaga ayi Mukama lwaleero buli ssaawa beera nange tondeka byonna ebirina nzijiranga mu ssanyu ne mu nnaku gwe nanywereranga gwe kiwulo kyange lwaleero buli ssaawa nkwetaaga ayi Mukama lwaleero buli ssaawa beera nange tondeka. Amiina. Amiina. Amiina nnyo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Amiina nnyabo. Amiina nnyo. Olunyiriri lwaffe lugamba nti ne wabaawo omuntu eyalina endwadde nga yakamala emyaka 38. Ne wabaawo omuntu eyalina endwadde nga yakamala emyaka 38. Yokaana essula 5 olunyiriri olwokutaano. Omuwandiisi ono, omusajja ono Yokaana, y'omu ku bayigirizwa abalaba Yesu Kristo maaso n'amaaso. Era mu bulamu Kristo ng'ali ku nsi, byonna bye yakola Yokaana yabiraba, era bw'aba alina ekintu ky'awandiise, ffe abasomi ba Bayibuli tukissaamu nnyo ekitiibwa kubanga tukkiriza nti yalaba first hand information. Era ebimu omusajja ono bye yawandiika bye byamagero Yesu Kristo bye yakola ku nsi abantu bye baali tebalabangako, kwe kuba nti yawonya omulwadde. Era omutwe gwaffe kyeguva gugamba nti Yesu n'ebyamagero. Yesu n'ebyamagero. Omusajja ono awandiika mu ssula eno ey'okutaano ng'atusiigira ekifaananyi nti Yesu Kristo yali azzeeko e Yerusaalemi okubeera nga naye ajaguza ku mbaga eyali ey'Abayudaaya. Ti naye bwe yamala okujaguza ku mbaga ey'Abayudaaya, yasalawo n'agenda era mu Yerusaalemi munda owaali ekidiba ffenna kye tumanyi Bayibuli kyeyita eky'Ebbesuseeda. Mbwe ekidiba kino kyalina emiryango mingi nnyo, mbwe era emiryango gino mwali mugalamizibwamu abalwadde ab'ebika eby'enjawulo. Ekidiba kino bw'okigeraageranya ku nsi kuno kwe tuli kati, nandyagadde tukiyite Referral Hospital oba eno eyaffe nga Kireka gye tuzimba, nti yali eyaniriza, yali accommodatinga abalwadde bonna ng'ebawa ebitanda, era ebitanda bino Bayibuli byeyita ebigango. Naye mu bitanda bino abalwadde baali bangi nnyo. Mwalimu abakozimbi amaaso, mwalimu abalwadde abalema, mwalimu abazibe, mwalimu abalwadde bangi nga tosobola na kubamenya, naye ng'ekyali kibatutteyo si kirala kufuna buwonero. Bw'era ekyewunyisa ku kidiba kino, mbu waabangawo ekiseera malayika bwe yakkanga mbu n'atabula amazzi gaakyo, mbu naye yasookanga okugendamu yafunanga omukisa n'awona.
erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe kubanga eggulu lyaleetanga eddagala ne litabula mu ngeri ffe gye baatunyonnyolamu yonna naye yagendangamu n'asobola okuba ng'awona. Kubanga ekidiba kino kyali kiwonya y'ensonga lwaki abalwadde bajjanga bangi. Era mu kubeera nga bajja bangi nzikiriza nti mu myaka egyo gyonna 18 ono omusajja gwe tugenda okulaba waaliwo abaali bawona era waaliwo n'abataali abaali tebawona. Amaaso gaffe tetwagala gateeka ku abo abawona newankubadde nga kyali kyamagero era nga kirungi twebaza Yesu n'eggulu lwe baakola. Naye Yesu ng'ayita mu Yokaana ayina by'ayagala tuyige ku musajja ono gwe twogeddeko eyali yakamala emyaka 38 nga naye ali mu Referral Hospital naye nga ye tawonna. Bwe nabadde nsoma ku byafaayo by'olunyiriri luno, omuwandiisi omu yatugambye nti Yesu ekyamuleeta ku kidiba kino papasire yali ajjiridde omusajja ono omulwadde. Kubanga bw'oba wetegereza emboozi ya Yesu ng'ali mu kifo kino yanyumya na mulwadde oyo yekka newankubadde nga waaliwo abalwadde abalala. Naye nze singa nali Yesu mu biseera ekyo nandisoose kwewaananga eggulu bwe likola kubanga nkakasa waaliwo abalwadde abaali bawonye. Omusajja ono ye yali aleese Yesu kubanga era bwe yatuuka mu kifo ekyo yanyumya naye yekka era gwe yakolerako ebyamagero era n'amusiibula emboozi y'oku kidiba n'ekoma awo. Tukkiriza nti attention ya Yesu Kristo, ebirowoozo bya Yesu Kristo, ekyokuyiga Yesu yali ayagala tukijje si ku mulala yenna wabula ku musajja aliwa ono. Yesu ng'anyumya n'omusajja ono atulaga ebintu bye twandisaanye okumanya. Bwe muba munanzikiriza tutandike okusoma ku lunyiriri olwokubiri. Agamba nti naye mu Yerusaalemi awaali omulyango gw'endiga waaliwo ekidiba kye baayita mu Lwebbulaniya Besuseeda. Bwe nabadde nnoonyereza ku kigambo kino mu Lwebbulaniya kyabadde kitegeeza ekifo ekirimu ekisa, the house of grace. Ate omunyonyozi omumu n'akiyita the house of olives, kyonna kyali kitegeeza mirembe myereere. Nti nga kiriko ebigango 5, kyaliko Referral Hospitals 5, kyaliko ebitanda 5, kyaliko ebisenge 5 omwebakanga abo abalina obwetaavu obw'okujjanjabibwa Mukama waffe Yesu Kristo. Olunya olwokusatu lugamba nti mu ebyo mwagalamirangamu ekibiina ky'abalwadde, abazibe b'amaaso, abalema, abakoozimbye, nti naye nga lwaki bali omwo kubanga balindirira amazzi okubimba. Olwokuna lugamba nti kubanga malayika yakkanga mu kidiba mu biseera ebimu n'abimbisa amazzi, oyo yasookanga okugendamu ng'amazzi gamaze okubimba yawonanga obulwadde bwe yabanga nabwo. Amiina. Oba walinanga omutwe nga gukuluma, oba omusujja, oba omugongo, oba amagulu, oba ebirowoozo, oba obulwadde obw'omubiri n'obw'omwoyo, azirongazi nti gwe fasiti mulwadde ayingidde mu kidiba, byonna bwe walinanga mwali mutyaleddwamu eddagala nga ogenda kuwona. Nga nsaba Mukama naffe atuwonye endwadde ezitutawaanya ennaku zino. N'obeera mu myaka egy'obuto n'okaaba, mu myaka egy'ekivubuka emisujja ne gikuluma, mu myaka egy'ekikulufa gye tutuuseeko omubiri ne gufuukira ekizibu. Naffe tusaba Mukama kubanga naffe yatuteerawo eddagala nga ye Yesu Kristo. Agamba wano nti olwokutaano twasomye nti ne wabaawo omuntu eyalina endwadde nga yakamala emyaka 38. Omusajja ono ebbanga lino omwoyo w'omunnabbi amunyonyolako nti naye yafubanga okulaba ng'abeera omu ku abo abasooka mu kidiba, naye teyasobolanga kutuuka mu kidiba mu budde kubanga waalingawo abamusooseewo. Mu bufunze yabeeranga mu kkubo, bw'agenda ku kidiba nga bamusoose, bw'adda gy'asula bw'agenda ku kidiba bw'atyo naye nga
tannaba kutuusa kiseera kya kuwona. Nti Yesu bwe yamulaba oyo ng'agalamidde n'ategeera nga yakamala ennaku nnyingi, n'amugamba nti oyagala okuba omulamu? Omulwadde n'amuddamu nti ssebo, sirina muntu ansuula mu kidiba amazzi we geeserera, nze we nzijira omulala nga nsoose. Omusajja ono Yesu amubuuza ekibuuzo ekiri a bit confusing. Olede Yesu alabye omusajja ng'ali ku referral hospital. Ku referral hospital tebalima, tewaliwo kusuubula, tewaliwo kukola mbaga, wabula abaliwo papasire bazze kuwona. Naye amubuuza ekibuuzo ekimalamu amaanyi. Singa nno nalinze oba oli awo nandinyiize, kubanga nze nange ekibuuzo ekyo tekyaninsanyudde. Naye lwaki Yesu amubuuza bw'ati? Ayagala kukakasa, kumulaga nti byonna byonna byakola ye ng'omuntu tasobola kutuuka ku solution ye, wabula amutuusa ku solution si mulala ye Yesu Kristo, omwana gwa Katonda, kubanga eggulu gwe lyawa obuyinza. Omusajja ono awa siyoloje w'ekidiba, amanyi bulungi ebikwata ku kidiba, nti amazzi waliwo ajja n'akka mu mazzi ne gabimba, era nze sisobodde kuwona kubanga waliwo abansookayo. Kitegeeza amanyi akawonvu n'akagga akakwata ku kidiba kino. Kitegeeza agezezzaako several times naye biganye. Yesu amubuuza ng'ayina ky'ayagala okutuukako. Yesu naffe ebiseera ebisinga atubuuza. Yesu naffe ayogera naffe mu ngeri emu oba endala, ng'ayagala okutulaga nti nze wendi okubayamba. Naye olw'okuba ebibuuzo bya Yesu oluusi omusajja omu yayimba mbu tebitegeerekeka, naye nga bitegeerekeka bitujja ku mulamwa ne tuddamu mu ngeri ate etamwaniriza kujja mu bulamu bwaffe. Omusajja ono engeri gye yaddamu twebaza Katonda nti ye yali ng'eri polite, newankubadde nga si yali ansa entuufu, kubanga yamubuuza oyagala okuwona, ansa yandibadde ye oba nedda. Naye yeetooloola eri yonna yonna. Omwana wattu naffe Yesu bw'atubuuza ebibuuzo mu ngeri emu oba endala, naffe tutandika okwetooloola ne tutandika okulanya gye twazaalibwa yonna n'ebitukutteko, naye nga ansa eri very simple, ye oba nedda. Omusajja ono annyonnyola, alaga nti nze mmanyi, alaga nti waliwo ajja okukka malayika ke abimbise ngende mu kidiba. Naye njagala okutegeeza bassebo ne bannyabo, naffe tumanyi buli kimu. Tumanyi Sabbiiti, tumanyi okusinza, naye waliwo engeri gye tutaputamu ebibuuzo etali ntuufu. Naye njagala okutegeeza bassebo ne bannyabo, omusajja ono newankubadde yali amanyi ekidiba, naye ye yali amanyi ekidiba ne bikikwatako, naye ye nga talina potential emutuusa ku buwanguzi bwa kuwona. Naffe tulina buli kimu, tulina obulamu, tulina amagezi, tulina ensimbi, amalwaliro tuzimbye, eddagala tulimanyi. In fact ennaku zino omuntu alemwa n'ogenda ow'omusawo bw'awulira omutwe nga gumuluma n'agenda agula panado. Naye nga bassebo ne bannyabo ebyo si ye ansa. Naffe twetaaga external help, twetaaga amaanyi ag'enjawulo okubeera naffe tubeere abawanguzi mu nsi eno. Okimanyi nti mu bulamu bwo, mu bizinensi zo, mu makaago, waliwo bingi omulabe byakuleetera, naye nga weetaaga weekwate ku mulokozi. Kyetwavudde tuyimba oluyimba luli namba 16 nti nkwetaaga ayi Mukama. Nkwetaaga kubanga gwe mulokozi wange, nkwetaaga kubanga gwe maanyi agali wabweru wange, gwe maanyi agali wabweru okutegeera kwange, gwe maanyi agasukka obusobozi bwange agasobola okunnyamba nange mpone ngane kubeera ku kidiba emyaka 38. Omusajja ono ng'amaze okwogera byonna,
kubanga Yesu yali amuleese. Yesu yamuddamu ekibuuzo ekyangu nnyo, yamuddamu ansi ennyangu nnyo ng'amugamba olw'omunaana nti Yesu n'amugamba nti golokoka weetike ekitanda kyo otambule. Mbu amangu ago n'aba mulamu ne yeetika ekitanda kye n'atambula. Halleluya! Amagumba gaali gagongobadde, omubiri ogwali omunafu ennyo, newankubadde tebamenya bulwadde bwali bumuluma. Naye omuntu okuluma obulwadde emyaka 38 ne bwaba maama we omwegaana, ne baba bbaawo gwe mwakuba ebirayiro naye muwolutaali kwolwo otandika omuwanda olulusu, ne baba nga yakugulira by'osinga okwagala ng'azza kukolera byonna, kale nga takkubangako luyi wadde n'okusooza, n'abeera ku kitanda ng'akoozimbye emyaka 38, otandika n'okusaba Mukama ng'ogamba waakiri afe. Otadde tuli mu kuziika omukadde waffe Sendagire, waliwo abantu abamu abafulumiza statement nze zanyiizizza nti kale waakiri kaafe awone obulumi obwo, naye nga Sendagire alwalidde emyaka 3 gyokka, ate nga bw'atambulamu obulwale bwe bumunyiinyiitirira, bw'addamu bw'atambulamu obulwale bwe buddamu bwe bumukwata. Naye ono emyaka 38, 10, 20, 38, bannange ekintu ekyo si kyakusaaga. Naye Yesu amugamba weetike ekitanda kyo. In the next of time, mu kiseera kitono nnyo, omusajja mbu n'asitula ekitanda amangu ago. Tewaayitawo nnaku, tewaayitawo wiiki, tewaayitawo myaka gy'amaze nga mulwadde, naye neyeetika ekitanda. Omusajja n'atambula n'agenda. Ago ge maanyi ga Yesu. Amaanyi ga Yesu mu lw'ebbunaniya bagayita dunamisi. Amaanyi ago dunamisi ge gasobola okugattagatta amagumba agatakyasobola. Amagumba ago n'agayunga ne gatambula. Dunamisi ge maanyi Yesu gagabira abantu be. Dunamisi ge maanyi Yesu ge yawa ne kubayigirizwa, gamba nga Peetero mu Samoni emu gye yabuulira n'abatiza abantu abawera. Ekiro kya leero newankubadde ng'eyo obudde bwa misana, obudde bwa leero ne Yesu ayagala akozese ku maanyi ge gakolemu ebyo ebikutawaanyiza okumala ebbanga eddene by'otasobola na kwogera. Oyinza okuba nga nawe oyina ekikunyigiriza ng'oli mu mwaka gwo ogwa 37 oba 38. Oyinza okuba nga ku mulimu bakuyisa bubi ebbanga ddene, toyagala kuvaayo kubanga gy'ojja ssente olabirira amaka, gy'ojja ssente n'oddiza ku Mukama, naye Mukama akugamba nti mu myaka guno gwe gusembayo mu kubonaabona kwo, omwaka gubeere gwa 38, Yesu alagira mu bulamu bwe ng'akugamba weetikke ekitanda kyo. Amiina. Nga bigambo birungi eri obulamu bwange. Tusabye ebbanga eriwera nga Mukama twagala atuyambe, naye nzikiriza mu bubaka buno bw'olwa leero leka Mukama atuwe amaanyi naffe tubeere banjawulo mu bulamu bwaffe, abantu bamanye ti Katonda waffe talemererwa, akola ebyamagero. Nabadde nsoma ku kitabo ekiyitibwa How Jesus Dealt with Men. Omuwandiisi yatugambye nti engeri Yesu gy'akolamu ebintu bye esukka okutegeera kw'omwana w'omuntu. Nti omwana w'omuntu ye atuuka n'ekisa n'agamba nnemereddwa, n'atuuka n'okwekokkola Yesu. Naye we yakoma okwekokkolera bw'ati, ate Yesu w'atandikira. Mwannyinaze asinzizza nange olwaleero. Nkimanyi nti olina ekikulemesezza, oluusi kikumalamu n'amaanyi n'ogamba nti oba waakiri ekkanisa ngiveemu. Naye nkugamba toggwamu maanyi. Oyinza okuba ng'oli mu mwaka gwo ogwa 38 ogusembayo, Yesu naawe alagire aduumire ebintu byonna bibeere nga bitereevu mu bulamu obwo. Amiina. Muganda wange naawe okkiriza wamu nange nti Yesu amaanyi g'alina gasukka eby'obutonde byonna. Amiina.
okkiriza nange nti Yesu gwe wasenga ye kamala byonna, eri mu Bebulaniya essula 4 emuyita kabaka, kabona asinga bakabona bonna. Bebulaniya essula 4, munzikirize tugendeyo katono mu Mukama waffe Yesu. Bebulaniya essula 4 olunyiriri si lulala, katusome olw'14 wewali ensonga eyo. Agamba bw'ati, Bebulaniya essula 4 olunyiriri lwa 14 atugamba nti kale bwe tulina kabaka, bwe tulina kabona asinga obukulu omunene eyayita mu ggulu, Yesu omwana wa Katonda, tunywezenga okwatula kwaffe. Haleluya. Amen. Kabona ye yali omusajja wa Katonda. Kabona nga yakwasaganya Katonda n'abantu ku nsi. Era bw'osoma eri mu ndagaano enkadde, ye yagendanga n'atangirira ebibi byaffe. Naye yeekaalu y'endagaano enkadde ekulaga nti zaalingawo bbiri, entono n'esinga obunene. Ng'eri ennene mwagendanga mu kabona omukulu, Ssaabakabona, ng'era awatukuvu n'awasinga awatukuvu, nga awasinga okuba awatukuvu kabona omukulu ye yagendangayo. Naye nga oyo omusajja wattu yagendangayo omulundi gumu mu mwaka. Naye ng'ekimututteyo kwetikka bibi byaffe, kutusabira, kututangirira. Naye ono agamba Bebulaniya nti nga bwe tulina oyo omukulu omunene eyayita mu ggulu, nga si mulala ye Yesu Kristo omwana wa Katonda, atukubiriza okumunyweza kubanga ye mweteefuteefu okukola ebyamagero mu bulamu bwaffe. Haleluya. Mukulu, munene. Lwaki mukulu? Kubanga bakabona bonna ejjiji lyavaawo. Kati bwe tuba twagala okuwona ebizibu byaffe tugenda gy'ali. Mukulu era munene era wa kitalo, yayita mu ggulu, yawangula eggulu n'ensi, era atudde ku mukono gwa kitaawe ogwa ddyo okusaba era okuwolereza nze naawe. Omusajja ono nga bwe yawonyezebwa, omusajja ono nga bwe yakolebwa ebyamagero, munda yange mpulira obubaka nga buŋŋamba nti naffe, nammwe, nange n'ensi yonna Mukama mweteefuteefu ogikolera ebyamagero. Amiina. Ebyamagero ebyo nsaba bituuke mu maka go. Ebyamagero ebyo nsaba bituuke mu bizinensi yo. Ebyamagero ebyo njasaba bituuke mu famire yo. Muwala wabadde gw'olaba nga tannafumbirwa, leka Mukama akole ebikulu naye yeefunire omwami afumbirwe mu bufumbo obutukuvu. Amiina. Abantu ku mulimo gwo abadde batakulabamu nsa, leka bakulabemu ensa, kubanga Mukama agambye nti weetikke ekitanda kyo, weetikke ebizibu by'ogende, byonna byonna abijjeewo akuwonyeza ebibadde bikusumbuwa. Mukama waffe nga mulungi, nga Yesu Kristo wa kisa, era nga Yesu Kristo mweteefuteefu okuyamba nze naawe tusobole okubeera abawanguzi mu nsi eno ejjudde ennaku. Mu kiseera kino ng'ensi etambulira ku mukono mulala, ku bikukujju, Yesu atugamba nti teweeraliikirira. Ebyo byonna by'olaba birinako amaanyi, tebigenda kukunyiiza, tebigenda kukolerako kabi, wabula neekwata, neesiga, nnyonnyola, ntegeeza, nze nange nkole ebikulu mu bulamu bwo. Haleluya. Tusabe Yesu atwambaze obuwombeefu. Tusabe Yesu ffe abanafu ennyo atuteekemu amaanyi ago, naffe tubeere bawanguzi, tutambule nga tuli b'amaanyi, n'ensi ekakase nti abaana abo abatambula baana ba Katonda. Agambye nti abatalina mirembe mu Yesu tuba n'emirembe. Yesu tumusabe atuwe emirembe mu lugendo lwaffe luno, atujjuze essuubi erinaatuteetuusa mu bwakabaka obw'omu ggulu. Agambye mu kitundu ekyokuna nti byonna ebinaatugiranga oba bizze mu ssanyu oba mu nnaku, tunywerere ku Yesu kubanga ye kabona asinga obukulu. Amiina.
awamu n'ebigambo ebyo bassebo ne bannyabo baganda bange abaagalwa Bebulaniya atugambye nti tunyweze okukkiriza kwaffe, tunywereze ebirowoozo byaffe ku Yesu, tunywereze okwatula kwaffe mu Yesu Kristo kubanga yekka ly'essuubi lyaffe mu bulamu bwaffe. Njagala okubategeeza nti ensi yonna erina ebigitawaanya, naye ffe enjawulo gye tulina titulina obuddukiro nga ye Yesu Kristo. Njagala obeera omu ku abo nti newankubadde ekigango kino kyalimu abantu bangi, naye amaanyi ga Yesu n'ebyamagero bya Yesu byayolesebwa ku musajja ono. Naawe njagala obeera omusajja oyo, nange njagala mbeera omusajja oyo. Essaala yange kawungeezi ka leero egamba nti nange mbeera omusajja oyo. Omusajja yabadde omulwadde, omusajja yali agongobadde, omusajja yali takyeyinza, omusajja yali alaba obulabe ebintu nga bwe bitambula. Kati gwe tusomako nti amaanyi ga Yesu gaakola. Mbu amangu ago omuntu n'aba mulamu, kitegeeza nti yali mulwadde mu by'omubiri, naye waliwo n'abalwadde mu by'omwoyo. Twekwate Yesu amangu ago tubeere balamu, ebizibu byaffe n'ebitusomooza byonna Yesu abisuule, naffe tutambule nga tukumba okutuusa bali tutuusa mu Yerusaalemi eky'omuggulu. Awamu n'ebigambo ebyo, nsaba ekisa kya Katonda kibeere naffe olunaku lwa leero. Nsaba ekisa kya Katonda kikole ebikulu, kitujjukize nti Yesu ye ntonokezo y'ebirungi eri obulamu bwaffe. Yatutuusiza ku bye tulina, era mweteefuteefu kututuusa ku ebyo ebisingawo nga bwe bulamu obutaggwaawo, okusisinkana ku nnyanja ey'endabirwamu. Awamu n'ebigambo ebyo, nsaba twewombeeke tusabe. Ayi Katonda waffe omuyinza wa byonna, erinnya ly'ekkulu ery'ekisa ery'omuwendo litenderezebwe emirembe n'emirembe. Nga oli wa magero nnyo, ng'oli wa mukisa nnyo eri abaddu bo ababonaabona, weebale nnyo kubanga watusigira ekifaananyi eky'omusajja ono eyamala emyaka 38 ng'alumizibwa ng'abonaabona, naye bwe yakusisinkana n'akulaba maaso n'amaaso